katonda waffe mu software mwali ye bwekiri basebo ne banyabo katonda bw'atonda omuntu oba ekyokulabirako omwana omuto singa abeera nga azaaliddwa katonda ffenna atutonda nga tulina memory obwongo buno gye tuyita conscious eno memory katonda agituwa nga nkalu omwanisi omu yagamba nti your heart is like a book. Every day it is a new page. You hold all the powers to write on that page, that paper. Obulamu bwo bulinganga kitabo. Olina obuyinza bwonna okuwandikako bwe kyoyagala. Kyonna kyoyagala kyowandiikako buli lunaku olukya. Ye katonda oyo bwe yatukola naffe bw'atuwa obwongo buno gye tuyita conscious. Ekyokulabirako ekyangu bw'agamba mu Yeremiya essula 17 olunyiriri olw'omwenda nti kubanga omutima mulimba okusinga ekintu kyonna ku nsi gulwadde endwadde etawonyezeka ogugwo mulwadde omuntu ayinza ogala luno olwa Yeremiya terumukwata kubanga nze ndi mulamu ndi kawewa naye bw'ayogera ku mutima guno si bw'ayogerako okukuba omusaayi mu lulimi olw'Ebbulaaniya katonda bw'ayogera ku mutima tukozesa ekigambo kye bayita lebab oba levi ekitegeeza conscious ekitegeeza moral characters ekitegeeza the whole self omuntu yenna nga aweddeyo complete self ekyo ekitegeeza omuntu so buli muntu yenna ali ku nsi ayina memory card yensonga lwaki osobola okujjukira ebintu ebyo byonna obiteeka omwo munda omuntu ayina wasengeka ebintu bye bino notabigatta mubiri era tetuyinza kuba nga tuli mu kuyimba bw'onotandika okusomawo ebirango tetuyinza kuba nga tuli mu kuyimba bw'onotandika kusomawo mawulire omanye ekiseera eky'okuyimba era n'ojjayo mu memory oluyimba lwewakwata mu mutwe bwe baleeta oluyimba bwe luti ennamba n'oyimba olwo era toyimbawo birango tosomawo byawandiikibwa so ate oluyimba lwe baleeta toyinza kuyimbawo olulala okuggyako nga obuzibu bwalabise waggulu en upstairs bwe bulabika eno waggulu oyinza okukola ebintu byonna ebitalowoozebwanga nako ku nsi so bwe twogera ku software twogera okusooka byonna njagala okutegeeza nti omubiri gwo gulinga kompyuta katonda yakukola nga olina hardware olina ebigere olina n'obwongo nga ye software abukozesa kutumwogezi omu kyeyava agamba nti when the software is not working the hardware suffers singa obwongo bubeera nga tebukola omubiri gwo gwe gubonaabona kyovula katonda bw'alokola omuntu ayagala kuwonye ebirowoozo ate akuwonye n'omubiri gwe guleme okutuuka ku bizibu ayagala kuwonya obubbi akuwonye n'embooko okuzikuba kabina abantu bebaga nti nyama ya gavumenti tebanga ku nyama ya gavumenti omubiri nagwo gwa katonda kyavaga obadde tokimanyi nti omubiri gwe yeekaalu omwoyo omutukuvu mwatuula omwoyo atuulawa atuula mu bigere kubanga abantu abamu baga nti muwulira yuno muno omwoyo muno atuulawa omwoyo atuula mu memory card awo atuula kubanga omwoyo naye eringa application katonda yaginstalingako bw'okkiriza Yesu Kristo neyingira ku bwongo obwo netandika okwaffecting applications endala zonna asobola okuyiwa applications ezibaddeko omwoyo wa katonda asobola okuteeka mu programs endala kyovula Yesu Kristo akola statement eno nti ekizaalibwa omwoyo kyanjawulo tekibanga ekizaalibwa omubiri ng'embuyaga gy'owulira egenda era ne gy'owulira eva bwatyo bwafaanana azaalibwa omwoyo katonda asobola okumuteekamu software ebintu bye byonna ne bikyuka abalala baatunda bibanja abalala baalekawo bye baaleka ne bajja okugobera Yesu Kristo kubanga omwoyo bwe yayingira software yonna yakyuka n'atyuninga ng'atyuninza ekintu kimu njiri kati software ono afuna obuzibu katonda bw'akutonda n'akuteeka ku nsi ojja nga memory yo nkalu weewaawo omuzadde ayinza okwetumikiza n'atandika okubaako byawandiikako bw'obanga okyali mu lubuto tuwulira nti abazadde abadde banywa emyenge abadde banywa sigala obwongo bw'abaana batandika okubulwaza nga bakyali bato music gw'owulira omwana ava mu lubuto nga music yo yamumanyi era tuweebwa amagezi abasajja tubeere nnyo awali bakyala baffe nga bali mbuto bw'oyogera omwana wa kuwulira agenda okuzaalibwa nga n'okwagala kubanga eddoboozi lyo abadde ng'aliwulira ng'obeerawo ewaka simanyi ekyo mukwano gwange obadde omaze okukitegeera naye bwe kiri kyansonga okurekodinga ku bwongo bw'abaana baffe ebintu ebirungi kubanga bwe tuteekako ebintu ebibi naffe bigenda kututigomya nga tukuze katonda akuwadde omukisa omwana azaaliddwa
kati yessawo otandika okuinstallingako applications. Bwe ngula essimu yange eno nga mpya nga ntandika okwebuuza biki byensinga okwagala nti njagala Facebook, biki byensinga okwagala nti njagala Twitter, njagala WhatsApp, njagalako YouTube, njagalako Instagram, Snapchat, TikTok, nga nzijjuza kuno ku ssimu yange kubanga nze birowoozo byange byagala WhatsApp. Kyekimu n'obwongo Katonda bwa butonda gwe n'oyingira ensi ng'ekibuuzo kitandika oyagala kinti nze njagala music nga kugamba teekako application. Abamu bateekako VLC n'ayiwako music n'etandika okuzannya, abamu teekako boom player n'etandika okuzannya music. Omwana n'ayimba oyinza ogamba bamuzaala ne kasidi mu kamwa kubanga eyo application yagirondawo. Ne tuyingizaako movies ku bwongo, ne tuteekako cartoons ku bwongo bw'abaana baffe. Omwana n'atandika okwogeranga katuuni, nze mami nvaako, mami nvaako nga tasobola kukyogera kubanga katuuni ye gy'asinga okulaba ku TV bweyogera. Era abaana be tutaddeko application eyitibwa cartoons tebayinza kubeera mu magezi. Bonna abawaamu emyaka 10 abaana bagenda kubeera biddoli bintu bakisika busisi ku matu kiringa ng'ekibwa kiri ekiri mu katuuni nga tekitegeerekeka. Be baana batafaayo kubanga balinga nga abatali bantu, balivinga obulamu bwa katuuni bwennyini. Omwana bw'atambula ne wajja mu kkanisa okiraba nga kikatuuni, ababuulizi bali ku kituuti, omwana oyo yadduse ali ku kituuti kubanga eri katuuni eyita ne mu ddirisa. Balinde ojja kubalaba bagenda kuwalampa emiti nga balinga nkima kubanga biri ebibwa ebinyonyi bibala mu katuuni byogera n'okwogera. Katuuni ajjudde obulimba. These are dangerous fictions. Zijjudde obulimba. Naye ate mulimu n'obuseegu mu katuuni ezo. Kyenjagala okutegeeza kati ezo oginstalingako ng'eyingira ku mutwe, ng'oyinstalingako movies, masasi biso kungufu, bajja kukuba emigero, ojja kukitegeera kubanga kino gwakisalawo obwongo Katonda abuleese nga bupya. Music ayingirako, music gwenteeka ku ssimu yange nze amulondawo. Bw'abeera secular music nze alondawo. Era tuyinza kuwulira luyimba lukunyumidde ng'oyita ku kkubo n'oyagala naawe oluteekeko, n'oyagala oluzannye ku ssimu yo nga toluteekangamu, bwe aluteekako. Kati obuzibu ebiseera ebisinga mugiramu zi virus. Gwe osanga okwata ka flash disk ko n'ogenda ng'okasonsekamu buli kompyuta weeretera ebiwuka. Mu bintu ebiyingira mu bwongo bw'abaana baffe, music, movies, cartoons bijirako viruses ezibalya olusi ne ziyiwa n'ebintu ebibaddeko ebirungi ebyawandiikibwa nti tebikyayingira mu mutwe, byasoma mu kiraaso omwana tebikyayingira nga yakyakala n'obwongo kubanga obwongo wabuteekako virus erya buli ekiyingiramu. Omwana eyeemalira ennyo mu ebyo gwe babimaliramu, omuzadde ne bwana amuleetanga ne tumusabira ne tumuteekako emikono, tewali nkyukakyuka egenda kubeera ku bulamu bwe. Kubanga omuzadde ajjaga omwana namukuza mutwala ku kkanisa, omwana namukuza muleeta, abasumba bamusabira so n'okumuwonga namuwonga, naye atuuse emyaka egy'obukulu omwana anfuukidde ekizibu. Biki ebirala biwamuwa ng'avudde ku kkanisa? Biyinza okuba nga byayiwanga bino byonna ebiriko. Oluyimba lumu lukola amakulu g'otamanyi mu bulamu bw'omwana wo. Dr. Richards agamba, I've worked upon human brains for more than 25 years. Nkoze ku bwongo bw'abantu okusoba mu myaka 25. But I've never worked upon one as a single song can do. Sikolanga ku bwongo bwa muntu ng'oluyimba lumu bwe lubukolako. Oluyimba lumu lukola amakulu ku bulamu bw'omuntu. Kyova olaba bw'oluwulira ekiro mu matumbi bukya ku makya ng'oluyimba ne bw'oyagala olulekera nga tekyayinza kusirika. Once a song enters your house, the next day it will be found in your head. Oluyimba bwe luyingira mu nnyumba yo, olunaku oluddako lugenda kubanga luyingira mu mutwe gwo nga tokyasobola kulugyamu. So bwe lubeera ng'oluyimba lwa mwoyo, Mukama waffe yeebazibwe kubanga togenda kugyamu mwoyo mu bulamu bwo. Bwe lubeera ng'oluyimba si lwa mwoyo, ennaku eba emaze okulabika. Naye nga music ono akola amakulu mu bulamu bwaffe. Ennaku zino ku bayimbambu abasajja batondebwa kusima, bagenda kusima ki? Kusima ttooyi, kusima ntaana, beesimira ki nti abasajja twatondebwa kusima? Bafuta kafiido, be baana be tuzadde, bafuta kafiido. Bitegeeza ki? Bamafiya, mafiya tasasula looni, mafiya tatya bbanja, mafiya tatya poliisi.
mafia abane dini mafia taba na love dini kyeyo era abantu abataba na love yaba mafia ekyo tukyerabira naye byonna byetukola bigenda wala nnyo mu kukyusa obwongo. Movies zirimbye abaana baffe bangi nnyo beetabye mu nsonga z'omukwano ku myaka emito kubanga balaba mu movies. Kakati abaana batambuliza obulamu bwabwe ku bunkenke oluusi alaba ng'emyaka egimulesewo kubanga movies zalaba zitulimba. Olaba abayindi basula mu nyumba nnene nnyonnya abantu bonna bali omu ebirabo ku birthday bagaba mmotoka ffe wano ewaffe tugaba muwogo kubanga emmotoka teziriiwo. Naye kati abaana ne bakulira mu obulamu ti emmotoka bwetabawo n'okufumbirwa tafumbirwa. Kati ebyo byonna tubiteeka ku bwongo bw'abaana kati batambulira mu bulamu obutaliiyo. Eyo philosophy tugiyita idealism. Batambulira mu bulamu obw'okulowooza obulowooza naye tebuliiyo. Kati ate bwe baagala okulivinga wano abaana tetubayigiriza reality of life. Ekyo kigambo kibi nnyo. Biki bye tutadde ku bwongo bw'abaana baffe? Software ki gw'oyingizaako buli lunaku olukya? Biyinza okuba ebivumu omwana n'omutuninga ng'omwana avuma naye nga yakiyigira ku maama kubanga owemula ensi n'etya. Bw'obikula bw'otya akamwa abantu bagamuveeyo tababoogera ng'oli muzibu ovuma oluma n'okusamba oluusi osamba oluusi nga taata ye yakikola. Ekyo kyoteekako bye mukola ewaka byonna mubigusa ku bwongo bwa mwana butereevu. Twetaaga okwegendereza ekigenze wala. Twogedde ku cartoon, twogedde ku music, twogedde ku movies. Tujja kwongera okubirambulula. Social media omwana abeera ku ssimu nga tavaako oluusi alina ku pornography obuseegu. Tunula engeri abaana gye bambadde kubanga music yenna naddala owaffe wano e Uganda asentalinze ku kintu kimu, sexuality. Abantu bayimba bali ku bitanda nti jangu eno kitanda. Buli kyonna kye bayimba bali ku kitanda bataddeko engoye ennafu ennyo. N'ebyo bye bakola abaana baffe. Kati abaana obwongo bwonna bwasiriwalidde awo. No wanda bwe bavudde ku masomero bonna bafunye embuto. Katonda asaasire omulembe guno. Naye kankubuulire Yesu Kristo ayogera nti ebyesittaza tebirirema kujja. Bw'onaasoma Matayo essuula e18 olunyiriri olw'omusanvu agamba nti kubanga ebyesittaza byo tebirirema kujja. Temptations ebyesittaza bigenda kujja. Ekyo tokisabira nti bireme kujja naye ogenda bikontrolinga otya obutayingira mu bwongo bw'abaana bo. Kyava agamba nti bwe guba mukono gwo nga bwe gukwesittaza oba kuguluko ojjeeko. Bwe liba liiso lyo mu lunyiro olw'omwenda nga lye likwesittaza lijjeemu. Kirungi okugenda mu ggulu ng'ekitundu kyo ky'emubiri ekimu tekiriimu kusinga okugenda mu Geena n'ebitundu byo byonna. Amaaso tugajjamu tutya? Togenda n'olijjamu n'oga nti balitundulemu nedda. Eriiso balijjamu ng'otandika okwekontrolinga. Naye kuggwe oyinza okuba tokyasobola kubanga applications ezimu bazita app freeze. Bw'ogiteekako ku ssimu freezing applications endala tezikyakola. Waliwo webyayingira ku bwongo bw'omwana nga bya freezing ebintu byonna ebisigadde nga tebikyasobola kuvaako ku bwongo. Kiki kyokola? Olina kuinstallingako applications endala ezikola enjawulo ne zireeta obulamu. Application esooka bagiyita Christ Jesus. Ginstalling mu bulamu bw'omwana wo leero. Omwana we ategere Kristo. Kristo bw'anaayingira ku bwongo obwongo bugenda kutereera. Application endala bagiyita sacred music. Ennyimba ez'omwoyo bwe zinayingira mu bulamu bw'omwana ne bw'anaabeera mu buzibu agenda kubanga ayimba ezo ennyimba. Bw'anaaba mu kutya ng'ayimba nti neetaaga omulokozi anuŋŋamya mu makubo gange gonna, ajja kuyimbanga ennyimba nti anuŋŋamya ng'ali mu bizibu ng'asaba Katonda amugaidinga mu bintu byonna. Teekako application endala gye tuyita prayer, okusaba. Paul agamba nti pray without ceasing. Musaba obutakoowanga. Eyo application y'amaanyi. Prayer app erinnye kuno. Oba mirundi ebiri olunaku oba mirundi esatu okusaba kebeera empisa kubanga okusaba antivirus ejjako buli kakikya yenna abeera atulimu. Yesu Kristo, ennyimba ez'omwoyo, okusaba, sacred scriptures oba holy scriptures, the Bible, kino ekigambo. This is an application. Togiteeka butesi ku simu yo n'oga nti olina Bayibuli. Bayibuli erina kuluma wano waggulu upstairs. Bayibuli weekolera ku simu tekola temala kubanga toyinza mbuulira emirundi gy'obikula Bayibuli eri ku simu yo n'emirundi gy'okebera WhatsApp.
bogenda ku WhatsApp omalako essaawa namba bogenda ku byawandiikibwa omalamu eddakiika 3 ago mangi eddakiika 2 mu byawandiikibwa bogenda wano ku Facebook kuba kubako ebinyuma timeline ebeera eyokya oli mu lugambo naye timeline wali ogenzeeko ku timeline y'omwoyo n'okebera essaala mmeka z'otaddeyo owoza wasiraana lwaki tosiraana kubanga oluusi ne byobera ku Facebook eri addictive bw'ogigendako ekulya newamba application endala zonna ne zifreezinga gwe yali genzo okukola oba olimeko oba ogenda okuba amataffaali n'ogwagawala ng'oli mu Facebook n'obeera ku Facebook essaawa ne zigenda n'otandika okweyayuya enjala olowooza ku mmere kyana nga kiva eri kisibye ku Facebook mu kisenge kyakyo ekiryoka kiwamatukayo mami emmere kubanga kirimu n'olukatuuni lukatuuni terukola hale ng'ajejemba naye ng'ebyo byonna gwe yabiteekateeka bituuke ku mwana wo. So tuteekemu prayer, tuteekemu Christ, tuteekemu scriptures, tuteekemu music ow'omuwendo ow'omwoyo. Music eyo gwe muteekamu ekiro ne muleka ku radio musima abamikisinga yabaleetera galoota agabyo oluuta abasezi bakugoba oluuta ente ekugoba nibagaa nti malogo ga kika naye ng'oluusi ne kimusic kyennyini kyabadde kikugoba oluuta ogwa mu kinnya ekitakoma ulirootako ddi eggulu. Yakobo bwe yeebaka wansi mukyajjukira bulungi yaloota eddaala nga bamalayika bava waggulu nga bwe bakka lwaki yali mu kifo ekituufu ne music yaliwo yali mutuufu. Njagala kutegeeza sula mu nnyumba ng'otyunize ennyimba za Kristo. Ekitabo tukiteeka butesi ku ssimu kinstolinge mu mutwe. Ekitabo kino kikubeeremu ne mu nnyumba yo kibeeremu ojjeyo oyimbemuko oyimbemuko kyekiseera kirungi tusabe oyimbemuko mu kitabo kino ekyennyimba za Kristo. Oyina Bayibuli kubanga zino ze antivirus. Yesu Kristo akozesa kigambo okukuba enkwe za Sitaani. Kyawandiikibwa Sitaani n'agamba kyawandiikibwa kitya nti bw'onaagwanga anaakubakanga bw'oneesitala ku mayinja bamalayika be banaakuyambanga n'otava kuwona. Yesu n'agamba kyawandiikibwa tokimanga Mukama Katonda wo. Kyawandiikibwa ti Katonda takuganyinga kufa njala amayinja gano gafuula emmere n'amugamba nti waayo mutabeerenga mulamu wakyakwe kyawandiikibwa. Kyawandiikibwa antivirus y'amaanyi oba togirina owedde ngambye owoomye mu biseera bino ng'abantu bali mu bisiyaga kyawandiikibwa mu Bayibuli nti omuntu talenga bisiyaga abantu nga bawasa nte kyawandiikibwa mu Bayibuli nti omuntu teyeegattanga na kisolo. Mu biseera bino ng'abantu bali mu mini kyawandiikibwa mu Bayibuli nti omuntu tayambalenga bubi kwesittaza abantu zisanze aleeta ekyesittaza. Mu biseera bino ng'abantu bali mu betting kyawandiikibwa nti ennaku 6 okolanga so si betting sente si za chansi za kukolerera. Mu biseera bino ng'abantu bali mu malogo kyawandiikibwa nti osinzanga Katonda omu. Mu biseera bino ng'abantu basinza bifaananyi kyawandiikibwa nti ebifaananyi tobivuunamiranga. Mu biseera bino ng'abantu bava ne mu byawandiikibwa kyawandiikibwa tebamanyi. Abantu ba Katonda tebamanyi. Profesa nga tamanyi nakumanya nti Sunday lunaku olusooka mu week Saturday lw'omusanvu Katonda bw'ayagala tumusinzizeeko kyawandiikibwa. Sabbiiti ya Katonda ye Saturday. Virus applications ze bateekako olusi ne zitusiba obwongo tetwerowooleza. Oli bw'agamba nti eby'Omukama yabyogera amiina nenga yabyogera Mukama byayogera biri mu Bayibuli. Application ye storing mu bwongo obwo ogenda kufuna emirembe mu Kristo ne antivirus esembayo kwe kuŋŋaana. Bayibuli etugate tulekangayo kuŋŋaana ngabo olugana ne twezzaamu amaanyi kikulu ddala. Ebyo bw'onaabikola ogenda kufundikira ng'oli muwanguzi n'okukirawo. Saba Katonda akubeere omulundi oguddako tugenda kwongerako ku nsonga zino ezikwatagana ne software. Bwe tunaamala okulaba software oluvannyuma tugende tulabe impact za software zakola ku hardware kubanga hardware omubiri guno gusafalinga nnyo nga software tateredde. Mukama akuwa omukisa katusabe. Mukama waffe omulungi w'ekisa tuyambe tukutegeere tuyambe tuwangule okuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina.